Sentebe w'ekibiina ky'Abanamagoye ekya Snoopa Ojik Peter agamba nti Abanamagoye basanga okusomozebwa okw'enjawulo mu mbeera gye bawangaliramu era wano Ojik wasinzidde okusaba gavumenti eyongere okubayamba naddala okubafunira ebyuma ebikebera obulwadde bwa kansa. Nga tubeera nga tukozesa bino ebyuma bisobola okuba nga biyambira ddala nnyo kansa. Kati ekyokulabirako naddala eno mu Busoga sub-region gye tubadde tukolera nnyo emirimu gino. Cancer cases zigendedde ddala nnyo to 80%. Wesango enzogo kinzo kutwalira n'emyaka kubanga emyaka ngebiri nga tosanze mu badde wa cancer disease. Era skin cancer cases tuli okubanga tufuna ebitundu bya Mubende, Kasese, izo districts ze sudde ze tubadde tuli kubanga tutambulira yo nnyo. Nga tufuna ebintu ebyuma bi cryogans bijja kubanga biziyiza kansa okubanga akwata abantu bafu. Olunaku olwaleero Abanamagoye basoose kumba nga bakulembeddwa mu bandi okwetoloola ekibuga Jinja. Bano olumaze bakunganidde ku kibangirizi kya Busoga Square okufuna eddagala wemu n'ebizigo ebibayamba ku lususu lwabwe. Go on with our program. Thank you. Thank you so much. Nabiye Evalins, ngono mama w'omwana Namagoye, Kiza Ryan, abawangalie Soroti, alojje bizu byayitamu okuza Ryan, era asabye gavumenti okwongera okubawa obuyambi. Nabiri agamba, ayina okutya kwa maanyi okuva eri abantu abagambibwa okusala enviiri ku mutwe gw'omwana we n'ebigendererwa ebitategeerekeka. Ono oluwulidde nti olunaku lwaleero lw'Abanamagoye era emikolo giri Jinja asitukiddemu okusobola okugenda okwefunira ku buyambi bw'omwana we. Olina okusiba naye emigugu bw'akola ki? Waja naye okusoma ino obuzibu obw'amaiso wabali kusoma kirasa ino okutya amamberi yava ku blackboard yava ngaki watatya amainu batabona bulungi ole yaide ya musalemviri wakobayi omwana wange wa musalemviri buzibu ki ati nti wazale ky'obugaiga wa mkoboti zena ni mugaiga ati be baiza ko gwo kubiri mutwana akwabu ti wentu sesawe nzira ki nzirange liyo naye nakola ki omwana ono babanga bali ku bamwenda ino nti benda bya bugayiga ona kyendo na kiki majinja ekizigo kye yesiga okufaana nakyo. Peter Ojik asabye gavumenti eteeke mu nkola amateeka agakukira abantu okutulugunya Abanamagoye. Amyuka meya w'ekibuga Jinja Kauma Fazil agamba Abanamagoye basanidde okuyisibwa kyekimu ng'abantu abalala era ono agamba bagenda kukola ekisoboka eddembe lya Abanamagoye likome okutyobolebwa. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.